Bobi Wine yalya. Swago yajitunda. Bwe batuuse ku ye. Interviewer namutega akakodyo. Kinaate na yebagamba akola ki? Kimuseven tayinza kuwa sentezi. Na atakunamya. Ambulira yo media platform yimu 7 ku yasinzi anti Bobi Wine namuwa. Babera abantu alechi neusa ku Jakana tanywa mwinginga muhozi. Kwa muhozi walio byakola ku Twitter ye no gamba yaba data midi. Na hatu omwana w'omusiraamu, omwana wa haji, okwogera ebyekitamivu kimalamu amaanyi. Kale omusiru akola ki? Atulageri siti Bobi Wine kwe yatundira struggle. Bana abantu bali mu family affairs. Tata bamugobye ku minister luvayo n'oyogera. Luli obadde ebintu tobiraba nga bwe tubiraba. Panada abadde emabega mu ddwaliro. Obwakabaka bw'oli mu kwogerako nti babuddize federal. Bugibanjize emyaka 37. Chegera. Nga joli, tachitawo okuba kitawo akola ki? Secondly, yamala kwesimbawo kamyufuka NRM ne kamukuba n'alyokala bubi bwaki. Judith Nabakooba bwakeera ne yeyita embwa, abeera vodde ekitiibwa ky'embwa, era ku lw'embwa ngenda tutwala omusango mu kkooti olw'okuvvoola ekitiibwa ky'embwa. This is Mwattu TV, TV y'omuntu wa wansi.